tubaniriza ku programu y'ekiboziboozi tuli mu paaka enkadde nze tikyaticha Kawuki ndi ne Ivan tugenda kwogera ku nsonga za budget egenda okubanga esomwa era omulundi guno ogwa mwaka 2019-2020 budget egenda okusomwa abantu fe ebyobulamu biyimiridde bitya aba byalitunuddwako bitya bwogenda mu ddwaliro kikyosangayo ekyobwereere kyowulira nti kino nze nagendako mu ddwaliro nensangayo kino ne kino ne kino ne bangamba kya gavumenti kya bwereere ebyobulamu byo biyambiddwa bitya mu bajeti yaffe 2019-2020 nze tishatisha Kawuki kanfune kundoweza abanna Uganda abali mu kitundu kino mu mutima gwe Uganda nyagala nnyo mu byobulamu bino okufuna abakyala abakyala bambuulireko ku nsonga ze ebyobulamu ogamba otya muganda ndi bulungi lutambula bulungi amanya bamutalatifu mu kiibi taxpark batugambye bagenda gikubako ekibaati batuwadde ennaku 20 nga bagenda gikubako ekibaati bagikole era kati ogenda n'enkulaakulana eyo ejempya tuliogenda tandika kaba tuddawa tuddawa anti twandibadde beteefuteefu nga gavumenti etutegekedde wawe tugenda okudda naye singa batetulaze wawe tugenda kudda tituba bamativu na nsonga eyo mwagala nnyo gavumenti obalaga mugenda okudda buli munnayuganda ayagala gavumenti emulage wagenda okudda naye mwe mba mwerazeewo mwa mupulaninze ko pulani eddako oba mumulinda gavumenti anti kati ebintu bino nti gavumenti buvunaanyizibwa bwayo omusajja ajja tukona jangu tunyumye nga bwe tugenda buvunaanyizibwa bwayo okubeera ng'eteekerateekera bannayuganda nti kati singa beyagadde okulongoosa wano kiba kirungi neefuna ekifo bifo nga tennaba kutukubako kibaati wowe tugenda okudda tuveeyo eyo ebyobulamu mu bajeti ye Uganda obina kyobiwulirako kyonna kyowulira nti mu bajeti nawulirako nga bagamba ku byobulamu kino oba tetumanya bya bajeti ebya bajeti twetaaga okubimanya kuba tuli bannayuganda ensi yaffe nti ebyobulamu byetaaga okwongerwamu ssente nti ebiseera ebisinga tugenda mu malwaliro eddagala teribaamu ate bwe ribeeramu bali kuguliza wabbali kugamba nti gavumenti yandibadde ebyobulamu ebiteekamu ssente nnyingi mu bajeti eno n'okubeera ng'ekendeeza ku misolo ogugibwa ku mafuta ne tusobola okubeera nga tutambuza obulamu ng'ebimu tebitunyigiriza nnyo nkolera muno sebo tujja kubanga tuddamu inshallah salamu aleikum warahmatullah katweyongere nama saba kubuuzaako kati nini todduka sooka owulirize bannaye munyiiza lwaki toyagala kuwogera ate nompaka smayiro ng'obulirayo noga lwaki ansimayiringi dekale kalugera tubuuzeyo ku bakyala abalala nyabo olina olunaku lubabera ogenzeko mu ddwaliro n'ofunayo saavisi ne bagamba eno saavisi yabwerere eri omukyala okusinziira ku bajeti y'omunsi yo nebya bajeti obimanyi naye mbimanyi bajeti ogimanyi ngimanyi nkimanyi bagiogezeko mu ddwaliro n'ofunayo saavisi yonna ntono mbu yabwerere ndobankugenda kutawaanya nga bitawaanya bityo olaba olaba nze buli we ŋŋenda mudoyo kale nagendayo nga ŋŋenda ozaala naye buli kiya buli kye nakwatako sente buli kimu sente saalabayo abwerere mama wange n'omusajja naye yaliwo twakitadde gyali eyo nange ndi byange omwana nze muyina era asoma enkola ono sente omwana ne muweerera agenda myaka etaano nazaala ndi muto nnyo myaka 16 Kampala naye ndi mukwogera ku byabulamu ebyobulamu here baba ebyo tobimbuuza nnyo mukobuzaako obuuza nga muganda wange nga waluganda sibitegeera tuli mirimu gyammwe tuyiya ssente ebya herese katubireke kaŋŋende nebya herese byange kubanga kati gwe tojja bisobola sajja ŋŋambye ebya herese tabimanyi ndi mukubuuza ku byabulamu budget herese
budget ya fe je tusoma mu Uganda yegwango jimanyi bulungi ebyobulamu byo ebikwate etya era bisibwa bitaba biwachenkana kibi ali bade bikolebwa bityo olowooza bana kali ngirije muina baby muina yo service je mwali mufunye ko mudwaliro eyobwerere no eri ya government sagala mugambe ya government yakola bubi ebintu byayo yandibadde wabulungi abantu service bulungi wawogena mudwaliro bakuvuma bakolashi kwegamba bandibadde wayisa bulungi abantu baabwe naira nga babakwata bulungi naddala abasawo bavumira ddala abantu kati bandibadde baba bayisa bulungi bitufu nga sawo bavuma abantu abakazi nze kyantukako mukulu nze ayogera nze malwaliro ga gavumenti omwabasawo bavumira ddala ate ne service endala gye bamulamu masomero ga gavumenti gano bandibadde bongeramu amaanyi abantu bano banywa bavuma nga mugenze muli bakyafu nedda ssebo nabuuzaako nti kasoba muyonji tebakuvuma ate bakutunuulira olumwa ne bakutunuulira n'ojjula okuzaalira awo ku ttaka naye bandibadde bakyusaamu gavumenti yadde ekyusaamuko ebyaddala nze kyantuukako iya kyantuukako nze ayogera n'alyoka kuvuma nga talina ne gwe yeebuzizaako wadde nobanga eyayombye naye ebintu bino ebyobulamu byetaagiramu akasente akaweraawerako naddala kumu abakyala abazaala simanyi oba bwogenda mu ddwaliro erya gavumenti ng'ogenze n'ebyetaago byonna nti bagambye jangu nekino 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 ekipande ky'omwana nti bayinza okukuyisa obubi oba okuzaalisa obubi mbadde sikimanyiiko obeera ogenze nabyo byonna n'ekipande ng'ogenze nakyo naye ne bakubogolera ate nobeera nga wakamala okuzaala akatanda ne bakakugobako okyawulira kamunguluze n'otambula n'ogenda onakulozaddenyinnagambafuvaakoye nze kyantuukako nazaala bampandoza eddakiika ezo ne batufubuta era sina nali sirimu gumu kwegamba nze engeri gye nzaala obulungi netufubutukako ne batugobako ne tutambula ne tugenda naye gavumenti eyo okola bubi nnyo abo basawo balongoosaamu amasomero gano tetukyayagala kubeerera abaana baffe mu masomero ga gavumenti olw'ensonga nti teri standard abasomesa omusala babawa mutini omusomesa tajja kusomesa nga talidde tajja kusomesa nga talaba ssente kuba naye aba alina famire aba alina abookulabirira kati awo gavumenti erongoseemu muva mu kitundu ki kasokososeemu abalemera ku ttaka lyeyebanemulimu ti enkuba ebayisiiti tuyisa bubi nnyo bannaaye ababaka banembi n'ekirala kyebaba balongosaamu gavumenti abantu b'omu byalo bano babawe ku masannyalaze bannaaye temunateeka masannyalaze wa maama wa mukyalo ate nga tugaagala Masaka wa nawa jura da masanyala ze muleke ku mugye wo bunafu. Misambu mwa ikirira ababi ne kirya saka. Ebi ah. Nokuba kubate mula baba temula. Misambu saka iwai. Ya yeyo yeah, nayo nete wali masanyala anti yensonga lwachi to wali. Sambango mupire ya manisha. Yensonga lwachi to wali masanyala ze ababi je baba yongera masanyala ze tugagala. Kira. Masanyala ze nakuzana bala gabwerere ogasika ogera no juza form ne baga kuwerekera ku nyumba yo kubwerere. Nedda sebo. Mugulire mama wamu omuti. Jajja wamu mama wamu. Mama wafe. Mugulire omuti gwa masanyalaze mu musika. Sente omwaka yuguna nanti wulira wulira omwaka yuguna gwerako ne bumusula nusu olwolu mujja kuba mugafunye. Ebyaddala. Sha. Kati mufumize muli mu baana balenzi bayinza gulira mama masanyalaze. Kuba gwa sente nga mimi. Era ne bobo guguze. Ffe tubeera walako na. Mufumize muli mu baana balenzi bayinza gulira mama muti gwa masanyalaze balekemu abawala mbonere bonere. Mwe bali. Makolera wa. Nedda bali muno bakola kibagulira mama wamu amasannyalaze balimba mama womuntu sikirungi kubeera mu nzikiza ng'okyali mu Kampala owange namujja mudda mu nzikiza mujja kunetaikako mwebale nnyo tikyaki ekiriwo jangu wano ombuulireko endowooza oli otya ndi bulungi tikyatitya bitambula bulungi ŋŋenda okugula layini simuwagivaako line njaga just njaga gulayo mpya batusazeeko kyanga bantu bo babeeka bayina line kizibu nyina omu bwati bamuyitani bamuyita gasta muyimbi si muyimbi nyanga lirenga lya bayimbi gasta gasta ebyenji ebyobulamu bino mu budget ebyobulamu byalitunuliddwa bitya bagenda kusoma budget ya 2019 2022 ebyobulamu health
bigenda kutunuliwa bitia oba byalitunuliddwa bitia yego byali challenge ishiji waliofunye Kongo genzeko mu dwaliro oinacho waliofunye echo obwerere ya government ah sina che nali mfunye okuleka anti bwe nagenda okuzala mu dwaliro diestaso akisanagulwe era naguli yabugulirizo laba anti funa abasawo abasobola okunyamba naye nga bana abobwerere bola abantu babona bonyi bazalira obakola kinenzo naguli abachi mpisiza mbwangu ato buzibu mu byokuzala omusawo tasa okuzalira byobwerere abirawo nga babona abone era bazalirawo nego waya akasente bakuyisawo buyisa eta basa kugamba mu lwatu nti twe sente weka nyine gwa ino laba ngojira ngonyigirizibwa soma uchimanyi nti ebirako benefits oba ebintu ebimubyo ino okufunira kubwerere nadala mu abachala marwaliyo nkitegeera nti kyo naye lwaki tebikutuuka babo temubisaba temubimanyi tubimanyi neera enguzi yajja kati enguzi yo kwegamba kyetaaga kulwanyisa nguzi yesingo kyonoona mu Uganda muno buli kimu nguzi bajeti yo sente ezijja mu byobulamu zimala oba walibadde bakyusakyusamu bandibadde bakyusamu kwegamba nze ndaba buli kimu ekizibu mu byobulamu buli kimu nguzi kubanga era ojja tuuka buli omu ayagala gulirira nanagulirira oba emirundi ng'egyo akusooka okukeberako nguzi akuzaazisa nti era omala mugamba nzaazisa munnange nja kola ki nja kufuna kyenkugirayo naye nakutulireko akuteekako amaanyi naye ekitali ekyo omwana we ajja kufa ojja kufuna obuzibu e Uganda mwe tuli kati buli kimu ssente buli kimu ssente Kirabo Jacqueline webale kwogerako nange Kirabo Jacqueline batulabire webale nnyo balire ddala